Omubaka Medard Sseggona wa Busiro East omu ku bammiddwa kkaadi y'ekibiina ki NUP ku bifo by'ababaka ba paalamenti avuddemu omwasi n'alangirira nga bagenda okwesimbawo ku bwannamunigina ku kifo kino mu kulonda okujja. Kiragiro kyammwe ekiŋŋamba nti tulumbe ground nkikkiriza. Ono wenaalemu mwaniriza kkiriza. Kakati katukke ku ground. Nabagambye omubaka Mwannyinaze Betty Ethel Naluyima kaadi yagifunye era nja muwagira n'abantu. Ono okulangirira bw'ati asinzidde mu maka ge agasangibwa e Nakasozi Buddo gy'atuuzizza olukuŋŋaana lw'abakulembeze ab'amagombolola agakola Busiro East okubeebuuzaako ku ky'okuzzaako oluvannyuma lw'ekibiina kye ekya NUP okumumma kkaadi n'eweebwa Mathias Walukagga. Oluguudo lwakyo kirusimuyemu ebinnya era olwo ndutadde. Umbrella bagikubyemu ebituli bagenda kutoba, bwe bagiwadde agenda kutoba. Kakati negasse ku ttiimu eri ku ground esangiddwa ku ground. Ono asinzidde wano n'alambulula ku bintu byakoledde ekibiina ki NUP omuli n'okukulembera akakiiko ak'abagassemateeka w'ekibiina kino ssaako n'okuwozanga emisango gy'ekibiina ne bannakibiina entakera omuli n'ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali aggaliddwa mu kkooti y'amagye e Makindye. Nze nalina ensonga okulebera mu barracks nfiirire muto wange Kyagulanyi kubanga wa musaayi gwange. Ekyokubiri nga nze namuleeta mu bintu bye yali afiiramu, nalina ebbanja gy'ali nendisasula. Bwe baali bamufulumya olwo nga kamera weeziri nga buli muntu yeeraliikirira nti oba bagenda mubuzaawo, ne mbagamba atuule wakati mu mmotoka, ntuule sayidi emu ne mukyala we, mukyala waffe atuule sayidi endala. Bwe baba babuzaawo babuzeewo abantu basatu, banaabeera bazibu okutuga okusinga omu. Nentuula nga simanyi gye tulaga. Katonda n'asaasira ne batutwala mu kkooti y'abasivilian eggulu. Nenyimirira nempoza okutuusa lwe namugjayo. Abooluganda sifulumyanga invoice yonna nga nsaba ssente gyali oba eri ekibiina. Ennalufeenya bwe gutyo bwe gwali. Sseggona era asinzidde wano n'ayanukula n'abamulanga obukodo so ng'era asinzidde wano n'alambulula ku mirimu gy'omubaka wa paalamenti. Oli agambye essibo kyayo ndowooza ngenda kutandika okuyita n'akabiriiti. Abamu mbanjagala okubookya ngenda okulaba nga mweyokyezadde emimwa. Kokabojja kyamera kwe weerijje ku saayiziyo tipi masaayiziyo saagadde kuyimba nnyo bayinza okulowooza yali wano yayimba. Ambuulire kyesikoledde kibiina kya NUP. Obukyayi bubeerawo bwe bubanga bwa famire yammwe. Oluusi n'obutamanya n'okujjukiranga kutono. Ono era alaze nga balina ekiruubirirwa eky'okulamuza entebe ennene wano mu ggwanga. Tabalimba baŋŋambye nti nagamba kyono bw'avaako obukulembeze bwe NUP zenzirako. Nali sitegeeza kukoma ku bukulembeze bwe NUP. N'obukulembeze bw'eggwanga tubwaga. Ye ssentebe w'eggombolola ya Wakiso mumyuka Ssemujju Felix yeebazizza omubaka Sseggona olw'okubasangula amaziga nga bo abataawereddwa kkaadi n'ategeeza nti baakutambulira wamu naye. Tulere naffe tuliredde okukola ki okutambuza kubanga ekikulu ekiriwo kiri kimu, tulina ensonga gye tukola ki ate eno yeki essaawa okola ki essaawa okola ki abali kusaanuza mukategeera obukulu sebo bakukola asidde ekigambo kino sebo togeza n'ogenda mu muti mudiefu nokola kitogende walawo sebo tukwagala wa kutengerera essaawa
okwetegerera tugatte wonna. Ssentebe wa Kkunga mu Busiro East Bugembe Asado akukkulumidde bakama be mu NUP olw'okubasuula ng'ettale nga bo abakoledde ekibiina n'obwesimbu ne bataweebwa kaadi ng'ono alabudde Sseggona nti singa teyeesimbawo baakumukuba mu mbuga.